Kuno kusima kugendeli kamoga kupate consultants. I wish to point out Kamoga Property Consultants Limited. Uyugi. Kamoga Property Consultants. Aba Kamoga Property Consultants. Wakudu tuwagira, kugula ketaka, weta, kukwa kujetaka ya mwe, wasabe ya. Kulwenta wewe wasangibwa, eruho wa kukamoga house. Umasoka polisi tata mkubuze chifande we chiricheraga. Mbuli ya mtia avalunja alabukede TV1 wali program chifansa lida. Nange Jamila Nampera Conspiranti buwake devlunji obude. Yes, tubera ate tuyengide o ngamba fe ava chifansa lida. Okujiku wa igwe omulabi wa fe omulunji. Programu ya biemisono. Oyagala kudizaininga nyumbayo. Oyagala kudizaininga. Oina office ngolu na kuwalewe tugendo ukulaba. Oyagala office yo okutegera ntebe chezi ino gendamu. Kapeti chezi ino gendamu. Bainaji organizing. Gabatia lero ndi wano eruwa wensinzi de eranga njagala nina office emu jencha deko nenda banga nuji nyonga nadia agadde nawe obango ina business yetaga office oberengo sobola okujiyonja obo okujitereza obo okujiorganizinga mu ngeri wetu nenga binyu tugenda okulaba njaga kusoka okujukiza ndi banafe abateka mu center mu program ya feno biba Hallelujah Beauty Products. Obango ina olususulubi smaya olusolo solo maso smaya mbalabo zinyiga gwezagana kezibenga zali za bazi zali na mugenda wali ku Majestic Plaza bali ku level 5 room 11 and 12 bacha kwa bakuyoyota olususu wenna olabike bulungi saga loberengo swa program wenu tugenda kulaga office bajitegeka batya nange Jamila Nampera mukwanu kanyingira mpola mpola era nkusabe nawo mulabi waffe oberenga onegata ko nkwagala nnyo mukwanu. Wanoe waswe kilo mlunja tulaba. Nga wena gambia, tuli mprogramu ya fechifansa. Tugenda kuwa tulaba, integrika ya office eri kumulembe. Office tuwa itumanyiza dante, osanga waka meza kamu, na nenyini gogendo kulaba wa tula, awungabigwa nena kuzinobado chimanyi, ti office zibela mu, kwa gamba abantu webalira kumere, abantu webasalira, bobo bado zenga, tuwa ulira ulunji wa umulira, mkoga wali webi ntubinji nyono. Office yo, ze najagala, chopula anga nawe ajirineyo, nandi agade okope. Ebimuko birimu entebe za mulembe sigenda kusobola kunyonyola nyo kubanze sikola wano naye njagala amasogo gakumire kubukedde TV1 atemfune omu kubajiveramu atunyonyole bwe kintu kyabwe bakikola bati obango yagala okutandika office eyo mulembe yantunudde etya bukedde TV1 program kifansaya nange Jamila Nampera ketugende kate omusomesa waffe olunaku olwaleero tulabe omuchala mutuseko era nga njagala atunyonyole nga neta natunyonyola tetumumanyi kansubira nawe tumumanyi omulabi waffe nange simumanyi atubulire yaani kubanda abani kane kanye bambi alabika bulungi atubulire kumanya atubulire n'ensonga lwaki ofisi ye ayagala oba yagidizaininga mu ngeri bweti nyabo oli kubukedde TV1 neyanzisa nnyo bakwano amanyanze na Jemba Amina Kamoga. Twagala engeri gye mwawunda mu ofisi yammwe. Twagala otubuulire mwagikola mutya lwaki eri bweti magezi ki ge mwateekamu oba ssente ze mwine nnyingi ennyo. Kintu kyali kyawamu twatulanga famili ne tugamba nti kino kye tugenda okwagala mu ofisi yaffe ne tutuula ne tukiteeseganyako ne tukwatagana ne enginiya waffe ne tumugamba ekyokukola era omulimu gwe kufaanana bwe guti tegwali bwa mutwe gumu. Saba twalina bbanga ki? Sibanga dene. Yo gama antibino, ebi intu biebi jile tulo kubele enja ulo kuma office za mala getu zetu labu. Ela dela, yona, nga wetu nagina tujira ambro jala vantele mu uniqueness mbulichimu. Wetu tula. Kati wano wetuli uweba soke la? Yenyabo, ene reception ya fe. Echenja ulo ndo zekikate kamu, emeze tukirako. Engeli jetu aich customizing amu. Netulaga netujanga tuteka kobo buntu stickers ezo chema nchisika yo bulungi ekifananyi obo otuse kangu okusika sinda biramu yo kanti ojja kujja era bemu najja natunulira netukateka ne wali eri nga okala bali mu glass
tumaliriza wasokera aha nga tugenda kuddawolo tutuuse otusokera tukulabye tuina kye twetaaga olonga tukola otusokera wanabantu ebatuukira we bajjanga bali bangi musoka ne bajja n'otuukira wano ne bakwaniriza nofuna akatebe n'otulanga bwolinda omukulu gw'ogenda okulaba wabanga oluddewo ng'osanze layini nene tuyinawo obumagazines osobola okutuula n'ogira ng'osoma mu magazines n'amawulire ojjanga nnyonta muse budde bwa musana oba oyagala ku mazzi agali wom tuyinawo ka water dispenser osobola okutuula n'ogira nga werefreshingamu nga bwolinda gw'ogenda okulaba kati eno ewasookerwa wano munda tuyinawo omuzikiti mu office ate mwateekamu omuzikiti lwaki eddiini kintu kikulu nnyo kintu kikulu so buli kimu otambula nga tutambulidde mu ddiini nga twekwasiza mukama teibeera byangu so kati saba yeswala wetuuka ng'oli wano omuzikiti weegula waneene oyingira n'omala eswala n'okomawo n'omaliriza ekyakuleese tunagenda kiki kye muyina njagala osooka obitumenyere tujja kugenda oluvannyuma tubiraba mpola mpola tuyinamu omuzikiti tuyinamu departments ez'enjawulo tuyinamu marketing tuyinamu legal department tuyinamu kapantry awo wetutuula ng'omuntu alina kalinga kasenge omuntu wajja nga ayagala kufuna ku kyakulya wetumutwala n'alya tuyinawo ne wetufumbira niyo tutegekera tetukkiriza mmere kuva wabweru nti bano bajje batambuza mmere mu busero bajje basavinga abantu ketugenda ate tulabeko ndowooza munda nga wafaanana Like springtime on this February morning in a courtyard, birds were singing your praise. Yes, tukyagenda maaso nga bw'ondaba ntudde mu bitebe bino. Nakugambye nti ekyenjawulo kye nakuleetedde y'entegeka ya office empya. Nnina office gye nnakyalamuko ky'ovula nga nkomyewo wano wennyini wendi. Yansanyusa nnyo, banaye fanicha waayo mulungi, kala gye baasiiga paint ku bisenge nnungi, organization yokka. Mu office muno mwe tulabye omuzikiti, simanya bayina rooms ez'abakozi baamu banaye. Bigenda binva mutwe, muli mu pantry eyo mugimanyi bw'oba okooye ng'oyagala kamera, oyagala kakyayi. We wali era ndoza byonna mbize mukolaki muze mbira banaye njagala wano wennyini wendi waliwo omwami nnyini office eno ndoza era munnange yateekamu obwongo obwasinga okusobola okulanga office eno ekolaki erabikako nga bweri lwaki naye tetugenda tumbuuzaako n'atubuulira engeri ye gye yakikolamu kubanga nnungi nnyo esanyusa naawe ayagala ogikola office bweti hey, amagezi osobola okugamu kopako bukedde TV wanagamba toyina kyosasula buli kimu kiba kya bwereere gwe kasita ogigula TV n'ogibeeza mu bukedde TV wano akalimi ne katavaawo bingi nnyo eby'omulembe ojja kuba ng'obira bakangendeko ow'omwami ono atubuulire kuba nange sinamutegeera atubuulire amannya atubuulire akolaki n'oluvannyuma atubuulire ani yamuwa dizayini eno ya office tovaawo mukwano kantambule mpola mpola ate mutuukeko omulabi waffe omulungi yadde taze okumanya ye gwani okola ki lwaki ekintu kyolimu wakikola bw'oti amannya gange nze Kamoga Muhammad mpozi ombuuza kya office eno fetwa designinga twatambula ntulabanga tunokola ekyenjawulo twagala nnyo ebyenjawulo ate ngaebiyuniki kakati nga tumaliriza ebyo byonna byonna twagala twogere ku ngeri gyetunulamu office eno wamala bbanga ki ng'ogiyiiyiza oba ng'okuba pulaani yaayo kubanga eri uniki nnyo oba ndabyemu ne cameras oba ndabamu ne wooteeka esuuti yo oba ndabamu kwega bintu byanjawulo bannange ebirimu oba ndabamu ne kafuriji oba ndabamu n'abantu we baliira emmere z'entebe bannange mmenye kindekeki leather ndoozo oli ali pure in fact entebe zinazo mbadde sizirabangako ekintu kino wakikola otya office bobera ngoze mu office wano we have to feel at home tulina kubeera nga gwali nga fa bali mugitaka tulina kubeera ate mu kacubiko afaka akenyigiriza ennyinyi okola space nga kumala kyoyagala nga kiwandibadde okolera ewaka bobera mu office obanga ali waka ekyo ate oba oli ku mulimu so ekifo byogambye nga kamera zs niwe mbanze siri wano mu office nga siriiwo byonna bigenda mu maaso nsobola okubitegeera yadde siriiwo ekiro abakozi wakumimanyamu yasuze wati yasuzeewo omukozi aze essaawa mmeka nzimanya ani azeewo n'atandaba ani atazeewo tuyinza kuga nti waze ku ofisi nezimaze zikutegeera kubanga kamera yo tojiriisa nguzi
wabude wabira wekuri recordinga sawa za jideko sawa za agiredeko aze akozechi watambu de mpakingi akozechi apakinze manju apakinze miliango jona mena mbo mensu na zona zimbe mboso uchimo nitalinga nganduwa njenda denutu wano mwofisi yangi nebio ndave nebigina masu mwofisi wana basu lukubiri ukubira ba kubanga wabudu mwusonda yonayo na tuko kamera wabira nimoro kezi itawari mkolanzi mbanze funa wano kuchi kukamera so buli mtu na achama wano mbanze wako mfuna ofisi yomu nebi eno kubira ketoja kumisa ofisi enu kumisa busari kumisa kumisa ya papi yava anu mbanze wako teka ofisi sistemu nungi kumisa mungu kurachi na hudu wabajanga accident ingeze waka pamenyeo ocho kumanya niti ani ya chukoze polisi ya ubo choko kujanguiza so in that so jito mbako zaji ojongira mwa amani yes Ndebe waka antukalinga kati obake wake bateka kesuti oboka teka kuna kobi ya pasi mani hakusika vya hapa hao teka kwa koti oline kwebe bugu bunga likute watuwa gala kubira mba suti mkoti ojijako sicha ubunanyi kwa okuwa teke koti no jambazi kumitewe entewe batu watula muntu ule yes so tuweza kuja wabulaba ulea jambazi entewe tisiwa cha bugunjufu yes, kutikote inawe genda. Yes. Okay. Yes. Ore atenye interview ya director gwengo omuntu. Eno yange muntu ula. Ngo tumla wesu baba wache wengo kubera. Gwe chwaga chujuko jukola. Waya gari vile farm yura farm. Obe ntumizo wanga miti mwe bantu banji. Waya tumla saidi ya wano. Ato maru tumla saidi yenu. Ewe tisete na tisete. Tichiko takisagama tuto ochuse interview kwenye nyinyi. Gwe position njoja waya gari wakili na abantu. Daisho njua gari wa ekunulemu, jetunulamu, esoko kwetu ulula, yes. So, ebe soko kwe mine mboko gira, nao kila nisabenja ulu, banga wabira mbanji, so gana batuwa benja ulu, kudu mungu mwada attention, kuduwe, mkunudemu, uwensebe nga, ekuyamba ku, okwetu ula mbantu wako. So, kendo za tuumulemu. Kuno kusima kukende li kamoka, kupate consultants. I wish to point out, Kamoga Property Consultants Limited. Uyugi. Kamoga Property Consultants. Aba Kamoga Property Consultants. Wakudu tuwa gira, kugula ketaka, weta, kukwa projetaka ya mwe, wasabe ya. Kulwente wewe wasangiwa, eruho wa kukamoga hause. Umasoka polisi tata mkubuze chipande we chirichiraga Amukulike enyo mkumula kwa tuchagenda maso nukulabi ngeri ofise yomu lembe jeino kutunulamu Bana ya ofise eno nunji nyo guwa umulabi wafe olabocha wama Mbubango ina business yuna joritago kola nga wandi yetaze obanga yetaga yoke njini okubela ne office Luachito teka mfani chabwati Luachito siga kala weti Ebi tepe bino bia tutudemba na senga guoli wano Hey, na yenga nyongero kujukiza, haba tuteka musento kulaba anga otulaba mbude wetu etagira mbe wana faba Hallelujah Beauty Products. Abantu bano bakafulumu kole ebitereza skin, nge yange bojiraba, baina oil, baina sabun, baina bulichintu chonna che wandi etaze ku skin yo chitekako okusobola okulongoka bobo inembalabe. Oye bizigo byali byakwocha no janna makula, mubimanye ebintu abachala skin neyo noneka, wamuna mwabami atera na abana. Basangu bali ku Majestic Plaza bali ku level 5 room 11 ne 12 tuko mbabaji gabana bani okay kati olwe ntebe zino banange leather wazo nga mulunji olo chochi kolotya ntebe zino pasti kama kubanti onfuna ba clearance katagala tunga mukoyo tule ili ku table baga mutwe mu wano 1 on 1 wayogera akulabira ko dala wale wado atula bali we meza nyagala mogede 1 on 1 So chetukola nti omusaba na uja tuleko chi tuleko wali mtu wako wano maitazo fuwako neke obaka juice obaka soda obaka chai ka coffee mtu wala wano utaka kukulide hili ka dining table kaliko lengira wali mtu wala wano sintebe ni chimbe chenja ulo kuliko kanu kanu kwa kakuli ambako yes kati wano wezo tika wechukubo cha chai obako chupa ya mazi ni mogira nga umugira anya cyari wako nga umugira wano nuwano so cyo kwata cyo cya cyayi akwata mu ngaro ni we munyumiye mbozi cyayi ajya kumuyikira ni wano anyumya hari free ubwo nago murembe anyumya hari free twaji cyusa cyo cyo kugira kuweta ari bwo mutaka meza tekwa na nyoko cyayi ni meza ebera munda muri ebera munda
So, eje chinja ura toki nzo banga okoi, mbae mbuji ni jetaka, this to a singer. Wekana kubode mkogira, wekana chino, miti ngata wenja uro. So, oinzo kubanga okoi, tuwe ni kuwa space, relax. Oinzo kusara ono gaka kwa umremu. Oinzo kusara ono gaka kwa ya kwe bakamu, ojisini kabo sindisi. Kwa anga ishtanda? Oumulambu, msi chitanda, nusibuli tupasula huu. Neye chino kuyamba ko, wanti okoi, okutula. Wani agadi o magulu kwa ndichi owe gululamu so kuyamba kwa byonna mu kifo kimu ya ha kyetagisa kufuruma genda wakagenda kwa bakaneda byonna so kubikorera bantu nyino banga omulamu kubanga ekuwe mirembe yes nembanga muri banji ngabano rero ndabali basho kutula wali ya nembanga bakso kiba kufuna kakebanywa obake bali yanga we mugira kubanga office no tiriba komera nto zono zize mu kobe kumuri muno lingali mu komera no how again do you know, I not feel at home adogenda kola nebera ngali yowaka nebakozi bange babanga bari eri bari bigibaje banyura cyayi kibanyire byo kuriya byabwe baba bari free baje wano manyabo kimwaje kuba akora na manyi manje nyo productivity yabo ibari ya manyi yes ajya kumacha yes umuntu waba umukozi ngazi zokola agane kubira ngali mu community azewe umukozi neda yabira adi part of us aba free obaze obuka kumacha mayinja chainja kumunya kumunywa njya kufumba lunch njya kujirya evening tea njya kumunywa so wayagariya wona so umuntu munjya tasora kukola njya rabonge kuruma tasora kukola ki levalinga ibanga lya nyimaza gende bweru anonye chai dakika asatu ezo ziba zikosa nyo so ari agina bugenze pantry na afumba kupira wajaga chai wagafumba na maliza dakika akumizoka ateka kugasi na alia ndabanga sokole mimi mujumbu ki mubwangu olaga yagabagaze report tukira kumacha njera ABC dingo because dakika ata mbiagala wano osamu samu njangu bimaze tuagala mbuzi ndalamba tena dingo kunywa chai baba bino manyu no bimukoledi yes so by that bino mujiba so kutambulira yes h4 choka no h4 choka okizo kujja mwenga to office yangi masjid h4 kiri cha kutendeza mu katonda kusala aga kusala okrine uvano mukama yakula chi yasoka so tumwa chichiranga twasa room number ntujirekereza twajiraji tabusi kwaje kizabirekereza chuka chi 4 kusala ukoze wabagira mu kusala ufune janayi diba bibye amazi wegali muzara weguli i know kusala wabata sade egwa musangu so yo kaoka masjid yeyo okaoka tujira mwenga to lwatu wanje bajja office zenda banga bajja mwenga to bachikola mbuchamo ba butufu bucyamwe kati umuntu umugisha nkoti ngatonga ze mu office tusobola kibacyo umufojo kawe njye mwe ngato nyenze kuki nyenze muzigiti oba nyenze nchade uwo waka mateka wakagaba malala ni wano mu office tuina kujya mu ngato wacyo njye mwe ngato mu office yes ukujya nga mpozi bari abina office obuti ni office ati wasalira yenze kujya mwe ngato gundi yenenga mbere ya buri jyo office baina kujja mu gatino kutambula. Tukula nnyo bannange ennyonja ya yeri etya ya carpets. Machine. Toja fuwa kisimu roje kimopo ko simule nedda machine je nenna mu mfufu ebiramu babazira bisoro bina ebijjamu so machine yakola omulimu ogwo. Yes, bivanya na kubiri baba soji kininga no wabo buchafu. Rwange ina kubira bwiti. Ngo ngo jabi kati ne bujo kugisanga no bujisanga. Buna koma wu je fana bwiti kubanga ogira bilira. Yes, fetch to a chionjo, Chibachukua, Octagrochi, over much fetch chaff. No longer to rules and new in Chichi, Rokabuzanga or no small sock of Ramuyonjo, so called as the Avanti Bionjo. When the government went to Gojakova over Wabi Runj or Fumba Oteri or Gunjari Kuruma, I told Gavin to just having Gavan to Bakuti. Twayans is a new Twayans again, Mposera or Kongerako. Is it trendy Chichikumremba Kamez or Kubanga? Kuba buli office wenda gana esimanyera kayamba chi ateera mubamu obutabiranga wembula akame meze no kuyamba ko no visitors book oli wabaze eri wabera yo reception ni wano waze omugenyi wange asayinga mu kitabe cyo jana asayinga kwa bigenyi wange basayinga mu kitabe cyo si cyabo waze ne cyabo gunjofu kusaba wateka umusi ne comment nje zabata domu na appreciating na wakuchagamba so kiteka mu ki visitors book omu obata buli obwenja wulo magazine zezo kulaba nti oli bwajja wano nizo bana niya gwene mukola ndi busy asoko ako akamu kobo banga bunji na isamu na asoma akabaka musanyusiza ka isokola ki osoma mu na jam obo chalo atedi nabanga te yebowa banga bunji yes so bumunyamba ko kubanti wabo waze wano afuna ke chenja wulu gate tabata zemu komera bukimu
taina olukusa gandi kandika mwosayo kubutabu buwebuli buwebuli free asoma mu na yagala chaya gademu taina kubudu wa muto na unamu na chaya pikinga mu so aso kupikinga mu chona chona mutabu obu obadde mulabi mulungi webale kulabukedde TV1 ndoza nebo tukusibulira wano ebintu obirabye gwe yandyetaze okukola office eri ku mulembe nga bwagambye omukulu Muhammad Kamoga saagala kwongera ko bwatyo yebo yakikola tutambula na mulembe twagala ebintu ebiri smart twagala ebintu ebiri kiriya rwaki atenedda njagala okwebaza abannafa bateeka mu sente aba Hallelujah Beauty Products mwebale nnyo kye mukola mwebale kola bizigo ebyakabi ebizigo emalawo embalabe ebizigo emalawo olusolo ebizigo ebikuzza obuto nawe omwami bwobanga olina obuzibu bw'olususu wamutera nnyo okushevinga ebirevu machines ne ziba kwagula genda wali ku Majestic Plaza level 5 room 11 12 bajja kuba bakuddaabiza bulungi nnyo baina sabuni baina oil baina n'ebizigo ebya cream tebabola myaka tebabola kala njaga noko baza Bukedde TV1 management yonna abadde ku camera Michael nange ato muwereza wa mulungi Jamila Nampera webale nnyo kutugumikiriza webale na kutwagala webale kutulaba nkwagaliza weekend ennungi ne nkugamba nti bera bulungi bye bye kuno kusima kugenda eri Kamoga kupate consultants. I wish to point out Kamoga Property Consultants Limited. Muyugi. Kamoga Property Consultants. Aba Kamoga Property Consultants. Wakudio tuwa gira, kukula ketaka, weta, kukua kujetaka ya mwe, wasabe ya. Kulwente wewe basangiwa, eruho wa kukamoga hause. Umasoka polisi tata mkubuze chifande wechiri cheraga.